Senza baye busuke bizibaze nakimfunge wali jensibuka kambidebi ngawo jensibuka abakadde abanzala kavumaji ngakasawe batudde wabula nsuka nababuzamu abange nasanyu yemwe namuli mutya basenga bakodumi bange mbalamuziza bakizibwe bajjajja nyoge mirembe kuluno omutu banabuyimbudde nsamu njirina siraba ate nina kikiika nkomage Gana mabite gange gena temate genge deya wafeni na chichika nsobole Wabule chindeze abange chintu kuzara kubo kuzara kuno machinene nyo Mpuli ralifata zate kusita lizukira abange na yendi zukira ndiambuze Nebye nkola nkole dirani mbuza wendi wafudeze ndi sikirwani mubundu Sama fena kati bayino bwana bazala na barungu ayi mukama kusabe na yungu bageze yonzale kwenka biru kuzala bangi bampita muto na yemwe munda bazituse bobo oli muzadde wa mango oli walulyo nyamba kungulagirire kutuke bobo vakampala pini olujiri nyegali kati nkulagirire kangojja zense nyikuzukira ebera bujuko topapa tulira ddala nyokalire Awezako kaorongo jobo ulire sinde mutwe nito papango jia Emitia norutu kawogo famuli ya kumere tuwe nijite mungu wango kalire Echekere ni wamara nekasa orutu kawongo gambi unato papango jia Wamurabo ulire sinde musozi munange tuwe ni awono nojivu kambe kwa Obuza chaba kamba mairo ziba pili aboba manjiba kuragika ngojia Aboba kuru inja Boisa kabati na yawa wali mimwanyi kutene Kumukono kwa diyo chame Kavumu mzange woyenze Jagala kuzara kuzara kunuma chenene nyo Kubane buza nkole lirani Kwemba mbala girire wange sagara kifufu Nakomba ngamba be matumba yamba kumbala gidireka mutuke Bobango oli muzadde nkusaba okuyamba munnange tuka yumbu wangu Bobango vira matute kisolu jirinye chikezi mukaga nojibuka mbwe kwa Imairo zisigaranya Pirizo ni woita woni mbusambia ngoja Na yaka sozi kari akadirida ngokirira Botuka kufena wali ememwani kukono Kavumu msange uyenze Jagala kuzara kuzara kunuma chinene nyo Kubane uza nko ilirani Bwe mbambala girire wange sagala chifofu Yanyi na zibitu ute yosende dina Chimanyi virisa sule wa mweka Chembanja gara siku kambandu Ngeruri omwa nazari wa mbandu Yanyi na zibitu ute yosende dina nyingi nyo Kwenye kufuna tulisa sule wa mweka Atena ange nina Nalichi manjivuru njindi omundu wa waso mkazi mumakana mwaneta pumbe Ngoro atuse kukuzala na kubanze ni mwlete ero kuzala kutulemi Ero kuzala kutulemi Awatali kuzala ngati mwilisebo nyurwa nyo No mkazi mumakakati ngobaganyira gende Mchala njaka lusive Awatali kuzala mpuli na mwilingera nyurwa nyo Mkula njiziza Echintu choyo kete mwami nake chinyize nyumoyo Kuliranze chinko sezabu vanga bosa zewo na ngensiba kugenda Kugenda ngenda njaka rochi manye mwami vinonga rwabitege kafembi
joka kati nsiba kugenda mbadde nyine kiteze chikuru chende tasima nyono zikirizoba zembadde sabo waso mukazana kuzalira ngana yawa katufunga fembi osanga nange nandizadde sinze katonda mwami na yungu bakanyaruwaki ikyo kyoyogedde kati njikakasiza mukyala sikyaggubyemu mu maka kakati tuliira ddala nnyo ofumbe naye tuula nga tusaba katonda kuba okuzaala kunnuma nnyo kunnuma kinene neebuuza ndizuukira ntya kita yange ye ndigirekeraani njagala otuule ng'osaba katonda naye mpulira kyo kiri bubi kisuukiriddeko kimanyi bulungi ndi omuntu bwawasa omukazi mumakana amuleeta afumbe ng'olwo atuuse ku kuzaala nafubaze ne mmuleetera okuzaala kutulemye naakola ntya nze era nsaba katonda nzaale naye okuzaala lwaki kutulemye abatali kuzaala mpulira muli ngera nnyo olwa nnyo mpulira nze kinnuma nnyo era mukyala njagala onsibe awatali kuzaala gambye muli nze kinnuma nnyo mukulanyiziza ekintu kyoyogedde mwami nange kinnyize nnyo mumwoyo mpulira nze kingondeza bw'obanga bw'osabeewo nange nsiba kugenda okugenda ngenda njagala okimanye mwami bino nga twabitegeka fembi kyokka kati nsiba kugenda awo nneekakasiza ekintu kyoyogedde kakati sikyaggubyemu mu maka era mukyala tuliira ddala nnyo nfumbe neekakasiza sikyaggubyemu mu maka naye tuula nga tusaba katonda kuba okuzaala kunnuma kinene nnyo neekubamu mu mutima nkolereraani bwe ndifa jjita yange ndigirekeraani kintu kiriddeko